n'abalala bangi yeffe. So nyimiridde wano okuleeta obubaka bw'abatabani ba Nalunkuuma oba abatabani ba Ssentamu mukodomi wammwe n'okuleeta okusaasira okubira ddala mu ffenna abazirambogo bazzukulu ba Kayiira. Twakumye bubi bwatusinze. Kyanaku nti tuziika omutaka nga tumuziika nga teyafudde bukadde wabula nga yatemuddwa. Ate nga yatemuddwa mu ntemula y'emu etemuddwamu abantu bangi nnyo. Twaziika Kigundu, twaziika Kaweesa, tuzise mwala wa Katumba, tuzise abantu bangi nnyo. Naye ate abalala bangi tebafunako, tebaliko na mafiire kuba bawambibwa buwambibwa ne batemulwa. Kyanaku nti tukyali mu mbeera eno. Naye kituyigiriza ki? Kitugasa ki abaana ba Buganda ne tukuŋŋaana nga tukyali bato ne tubaako gwe tuziika, ne tuddamu ne tukuŋŋaana nga nyina emyaka 5 n'obuvinga bubwo ne tuziika omulala, ne tuddamu nga bwe tutyo. Kino okubaako n'ekkomo bataata bamaama. Kyankoze bubi nandyagadde bino ebigambo mbyogere nga b'ekitiibwa we bali, naye nga bwe mwalabye bisiddwawo okwogera. Weewaawo tuli ku mulembe kati manyi nti nebye bampuliriza. Yaganye obubaka bwensindika utuuke mu mukwano mu kwagala. Newankubadde ebigambo byange olumu bibalala munsonyiwe, naye wano ndi mujjwa. Ate muno yaffe ng'Abaganda omujjwa aba n'ebbeetu okwogera ekimuluma. Ate temusitukawo ne musitukawo. Temumanyi tekubyanjawo. Naye ngoze ku nsonga eziri serious basebo ne banyabo tulina okwekuba mu ttooki ffe. Obubaka bwange njagala bubeere bumpi ddala. Njagala bugende okusookera ddala eri abaana ba Buganda, mwe abato nammwe abantu ba bulijjo. Then obubaka obulala bugende era abaana ba Buganda abo abasuumuusiddwamu ne mufuuka abantu abakulu, abalala ne mufuuka abeeritiibwa. Tandikira ku baana ba Buganda abato n'abantu ba bulijjo. Mwe abavubuka abato abali mwene ensi amakula ne bayita Buganda, musuubira kubeerawo mutya, musuubira kufaanana mutya mu Buganda eddako we muba temugiteeseteese. Tuyimba ennyimba nga ziri mu Luganda naye ne twefuula abatazitegeera. Abazira ennyo abatusooka balwana nnyo mu ntalo ne bagalanya eggwanga lyaffe naffe tulyagalenga. Tebaatula butuuzi ne bakaaba, no. Bakola kyonna ekyali kisoboka okumakinga sure nti tuzaalibwa mwene ensi ne tuuka bweti ng'efaanana bweti. Era naffe tulina obuvunaanyizibwa okugitereeza abaana baffe bagisikire nga yeeyagaza. Oba si kyo bajja kuba tebalina nsonga erima bijja byaffe. Lwaki nzira eggomba n'ennima ebijja bya Ssentamu? Kubanga Ssentamu yankuza, nantuuza, nanjigiriza, nansomesa, nantuusa wendi olunaku lwaleero. Singa obulamu bwange obw'obuvubuka n'ebirabo byennyina mbiryamu ebinyeebwa, abaana bange n'abazzukulu tebajja kuba na nsonga lwaki banzijukira. Era bajjajjaffe abatalina mulamwa tetubajjukira, tekitegeeza nti tebaaliyo. Mu bika byaffe mwalimu bajjajjaffe abatamiivu, mwalimu bajjajjaffe aboononefu, tetubajjukira kuba tebalina mulamwa. So gwe omuvubuka wa Buganda olwaleero tekikwetagisa kuba na kifo ky'amaanyi oba na kitiibwa ky'amaanyi okukola ekituufu. Kyanaku nnyo nti tuli mu kuziika jjajjaffe Lwomwa. Nabagambye bwendi bujjwa ajja kwogera abalala bye bataayogedde. Tewali ayogedde nti abatemudde jjajjaffe Lwomwa babadde bandika nga balina amannya gandika. Ekyo kisoboka kitya okubeerawo? Aguma wano naye nga twatuuka tutya ku level. Twatuuka tutyawo basebo ne bannyabo. Bwe tutabuuza bibuuzo bino bijja kugenda nga biddingana. Tumala kubuuza bibuuzo bino ne tubyanukula ne tusobola okutegeereza ebika byaffe n'Obuganda obw'omu maaso ne tulyoka tufuna moral authority okutereeza Uganda yonna ey'awamu. Katonda yatuteeka mu kifo kino kye bayita Buganda, era mwena mujjukira abakadde abaliwo. Mujjukira nti buli nkyukakyuka mu Buganda etandikira wano mu Buganda kuva ku kugoba Abazungu.
tusobola tutya okugamba nti ate ffe ab'omulembe guno tukuze tudda maleka? Kituwa essanyu okutunda emyoyo gyaffe n'okutunda eddembe lye tuliko naye okusingira ddala okutunda ebiseera by'abaana baffe ab'omu maaso kubanga twagala okwekuza. Njagala mwekume mu ttooki mu abaana ba Buganda kuba tekikomye kwabo abatemudde jjajja bwe baba be bamutemudde kyanaku nnyo, naye ate era bannaffe abamu ba miziro gyaffe be batuwamba, be batutta, be batutemula. Ekyo nsaba mukitundemu. Ensonga ey'okubiri njagala okwogera ne bakadde baffe abakulu mu myaka kuba buli amera envi wanafuuka wa kitiibwa. Nammwe ab'ebitiibwa mu ngeri ez'enjawulo njagala okubajjukiza nti ekyafuula Buganda ey'enjawulo si kulwana, si bugagga, si ki, naye ekitiibwa. Era tuyimba ne tugamba ekitiibwa kya Buganda kyabadda, naffe tukikuumenga. Tetugamba obugagga bwa Buganda bwabadda tubukuumenga, tetugamba amaanyi ga Buganda gabadda tugakuumenga. Tugamba ekitiibwa kya Buganda kyabadda era tukikuumenga. Bataata ab'ebitiibwa mbasaba ekitiibwa mutandike okukiwa ekitiibwa. Nkiddamu, ekitiibwa mutandike okukiwa ekitiibwa. Lwaki njogera n'abantu ba Buganda wano? Kubanga ffe tukyusiza eggwanga nga tuleeta ebirungi, naye ate gye ntambula eyo mawanga ag'enjawulo batusimbamu olunwe nti ffe buzibu. Batusimbamu olunwe nti ffe twaleeta abazungu wano. Abazungu nga bakolonizinga Uganda basinzira wano mu Buganda ne bagenda nga bawamba buli wamu, era ogwo omusango tuguyina paka kufa abaana b'abazzukulu tugezaako okukirongoosa bulongoosa. Twalina enkyukakyuka wano. The first chance que twalina ng'Abaganda ku mulembe gwa Ben Kiwanuka baali Baganda be bamulyamu olukwe ne batinatina n'obote ne bamutwala ne bamunanika mu lubiri lwa Ssaabasajja. Ebisigadde is history. Naye eyo embeera yatutuusa n'olwaleero. Mujjukira bulungi nti Ben Kiwanuka yatandika ekibiina ekyali kibempowering nga mmwe ng'ate kibagasseko ne bannayuganda abalala for the first time nga tukulembedde Uganda ng'eri wamu nga buli omu atuukiririzaamu. Ne tuteekawo akabonero ako okubakolo ne batandika okutuyita ab'enkwe, twali tetunazaalibwa naye paka kati tukyalina ebivume ebyo. Kati nga tuvuddemu ebyo byaliwo emyaka 6 egiyise. Olunaku lwa leero njagala okubajjukiza naddala mu abakulembeze bannanga bali wano. Emyaka mitono egiyise ekibiina kya FDC ng'eryali essuubi lya Uganda. Naye nakyemalira nga kisensera yayita mu deputy president waabwe, ate nga deputy president wa Buganda, ate nga yali wa kitiibwa. Era sente za Museveni bwezito bwe zasensera okumaliriza nga bakimazeewo. Nze nyina obuswavu mu mutima olunaku lwa leero okuba kinkakatako oba tunula amaaso kuba mbadde nga open gye muli